Waliwo enjogera y'Abaganda gye bagamba nti linda kiggweyo yafumita mukira oba mboobo. Eno enjogera gye ntandikiddemu kubanga bye ŋŋenda okwogera abamu mugenda kunyiiga naye nga weewaawo bye bituufu. Tebijja kubanyumira kuwulira kubanga abamu bijja kubakwata ku mitima. Abamu mujja kubinyiigiramu, abalala mujja na kwagala okukomentinga nga muvuma oba nga muyomba. Naye kyonna kikiri, kantandikirewo. Gwaka ono mwaka mulamba bukyanga Honorable Muhammad ow'e Kawempe ng'ono ye MP waayo kwogattako ne Alan Sowanyana ow'e Makindye bakwatibwa ne batwalibwa mu nkomyo olw'ebyo ebyali bibavunaanwa. Tewannayita bbanga ddene mu mwaka oguwedde eddwaliro ery'omubaka Muhammad Ssegirinya lyaggalwawo era mwalaba gavumenti ya kuno ekulemberwa Generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa ng'evaayo okubeera nga butereevu eyagala yeenyigire mu kyokkomyawo eddwaliro lino ery'e Kawempe. Ngenda kulandagamu. Eddwaliro lino lyaggulwawo n'ekiruubirirwa oba ekigendererwa eky'okujjanjaba bannakawempe n'abantu ababeera mu bitundu ebiriraanye Kawempe po n'abannayuganda abalala ababa bali mu bwetaavu bw'obujjanjabi ku bbeeyi entonotono. Eddwaliro lyalina abalifandinga era nga baliteekamukko ku mpeke. Weewaawo famire bw'evaamu taata, emikwano gya taata gitera okudduka, ekyo mukimanyi. Emikwano bwe gyalabanga Honorable Muhammad ow'e Kawempe ali mu kkomera, abamu baatendewalirwa naddala abaali bafandinga eddwaliro lino omwali okuliteekamu eddagala, okuteeka amafuta mu mmotoka egenda okutwalanga abalwadde mu malwaliro amalala embeera bw'ebanga teri controllable ku ddwaliro eryo. Ebbanga bwe lyekulungudde kumpi mwaka mulamba tugenda mwaka mulamba n'ekitundu ng'ababaka bano bali mu Parliament nga bali mu kkomera ebibavunaanwa bakyalemeddwa okufuna obwenkanya ng'era mujjukire mabega kaawo nti Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yavaayo n'ayimirira ku mikutu emigattabantu era n'agamba bannamawulire n'eggwanga lyonna nga bw'atali mweteefuteefu kutaba baka bano omuli ow'e Kawempe North kwogattako n'ow'e Makindye. Oyo mba njogera ku mubaka Alan Sowanyana. Tetujja kuddayo mabega kuddirwe baakwatibwa na lwaki baakwatibwa kubanga buli munnayuganda akimanyi nti n'ebibavunaanwa olwaleero biba kubanga byali bituufu, abajulira baali badde baalabika dda era ne baleeta bwino yenna omutuufu era yagwanira okubeera nga aweebwayo eri kkooti. Oboolyawo ne bafuna obwenkanya abaafiirwa abantu baabwe nga bwe kigambibwa oba ababaka bano bwe babanga be batuufu nabo ne bafuna obwenkanya ne bakomawo mu kkooti ne batwala emirimu gy'abantu be bakiikirira. Wetwogerera olwaleero tubadde tukyakaabira omubikire ate ne wabawo atukutukira mu ngalo nti e Kawempe tubadde tukyalaajana nti eddwaliro ne liggalwawo ate oluvannyuma gavumenti n'ejja erikwatemu eyambeko nga bulijjo weeriringa teyamba. E Makindye wetwogerera nayo kifumba mutuku anti foundation ebadde ekulirwa omubaka ow'e Makindye ng'onono yaakamala mu nkomyo omwaka mulamba n'okudda waggulu eggaddewo mu butongole olw'okubanga tebakyayina ngeri gye bagifujjiriramu omubaka eyali agifujjirira n'emikwano gye wetwogerera bali mu kkomera. Kyekiri kye nkugambye nti taata bw'ava mu maka oba n'afa emirundi mingi mikwano gye bw'afa gitera okubeerawo mu nnaku entonotono oba mu kabanga akatono wabula oluvannyuma lw'ebbanga temuddamu nakubalabako
banji nnyo n'abeeyama nti tujja kuweerera, tujja kulabirira nnamwandu n'ebintu ebirala ebifaananako ng'ebyo. Wabula ebbanga lituuka nabo ne bataddamu kulabikako, kubanga omuntu gwe babadde balwanirira oba gwe babeereramu mukadde akaba avuddewo. Tubadde tukyali ku bya foundation kugalwawo, ate ne tufuna amawulire ag'ennaku nti n'omubaka yennyini embeera mwali tewoomya nakabululu, nga kigambibwa nti mu kkomera gyali tafuna bujjanjabi, era nga we twogerera embeera ye kye tukomye okuwulirako nti biwala ttaka, ate nga gavumenti ya kuno teri mu bweteefuteefu kubanga omubaka ono emutwala mu ddwaliro okufuna obujjanjabi, oboolyawo n'okumutwala ebweru w'eggwanga, kubanga amalwaliro wano e Uganda munnange gaalema. Buli alwala alina kufuluma agenda Nairobi mwagakaani, bw'atagenda mwagakaani n'atwalibwa mu ggwanga lya America, India n'amawanga amalala nga Girimaani okubeera ng'ataafuna obujjanjabi. Yeyo Uganda mwabana Uganda gye mwagala ebawoomera. Ababaka bammwe ababakiikirira buno obubaka njagala bugende eri abo bonna ababeera mu division y'e Makindye ewakulemberwa omubaka ono gwe twogerako olwaleero. Bwali badde buvunaanyizibwa bwammwe ng'abantu abakiikirira omubaka oyo gwe mwalonda ne mumuteekayo mu paalamenti abakiikirire, okubeera nga mubanja obwenkanya okuva ku gavumenti ya kuno omubaka wammwe ateebwe, bw'abanga alina ekimuvunaanwa aleetebwe mu kkooti abajulira balabikeko bajulire, era omubaka ono ateebwe akomewo abawe oba abakolere ebyo byonna bye mwamutuma okukola mu paalamenti y'eggwanga. Naye we njogerera ŋŋenda kubanenya naye ngamba nenya kitono, ng'Abaganda bye bagamba nti akuba owa kuba awumbawumba, kamale kubakuba ate era mbakube nga mbagunjulamu ng'akuba abange. Abantu b'e Makindye n'ab'e Kawempe mukimanyi bulungi nnyo nti ababaka bammwe bano nga bakyaliwo bingi bye mwali mufuna ne ku bwereere twali mu lockdown, ababaka bano ababiri baayiwawo omubiri. Abannayuganda lwaki mwerabira mangu? Lwaki mwerabira emirimu emirungi? Lwakiri gye baabakolera nga bakyali ebweru nga tebannagenda mu kabula muliro? Muyimirire kwegyo emirimu emirungi ababaka bammwe gye baabakolera, omwali okulima enguudo, okubakolera foundation ne baweerera abaana bammwe. Kaakati we twogerera obudde buno taamu yino egenda tandika ey'omwaka 2023, waliwo abali mu foundation eyo ababaddemu, foundation eggaddwawo, ani agenda okuyambako abaana bammwe? Mulaba bwe mufiirwa opportunity eyo, ate nga mmwe kye mwali muyina okukola kyali kimu ku airing out ddoboozi lyammwe mubanje ababaka bammwe okuba nga bafuna obwenkanya, nakyo kyabalema okwogera kw'abalema ne mudde eri ne mwetuulako ng'abantu ababaka bano be bakiikirira. Olaba embwa egoba ow'ekiwempe ate gwe owettulya ennyama? Olugero luno oba enjogera eno lwaki ngireeta mu kadde kano? Bw'abanga omubaka Alani ne Muhammedi ow'e Makindye ne Kawempe bakyali mu nkomi olwaleero nga balina ebifo bye baholdinga mu paalamenti y'eggwanga, bwe kinaagwa ku ggwe nange abatalina bagenda twogerera, fe abatalina bifo bye tuholdinga tugenda kutwalibwa tutya, era gavumenti ya kuno egenda tutwala etya, etukwata etya, era tunaafuna ddi, era tutya obwenkanya? Olaba bano abamanyikiddwa bammiddwa obwenkanya. Weewaawo nakuwalirako abantu abaafiirwa abantu bammwe, naye mu kadde kano njagala nkyatule lunywe nti ababaka abo I highly doubt nti baalina omukono ku nfa y'abantu bammwe. Bwe guba nga omukono gwalimu, abajulira lwaki babaleeta bababikka obukookolo, era lwaki tebalabikako mu kkooti? Ne tubakwatako ku bukamera bwaffe ne tubalagako eri eggwanga. Abo abagamba nti baatumibwa ababaka bano weewuunya abataalina mu ggwanga okugenda batirimbula abantu mu bitundu by'e Rwengo n'emirirwano. Bannayuganda bannange,
okwogera nja kwogera kubanga nawe ina amaanyi agogera. Ekyenjawulo kye tuyina nti bwenjogera ngattako n'ebikolwa. Gwe mulimu gw'oteekeddwa naawe okukola okulabika nti oyamba eggwanga lyo okuvaayo. Ekigambo kimu kimala omutegeevu. Bino byonna ebiriwo olwaleero tuyina obudde buyitirivu nnyo nnyo naye ate butono. Tutya nti obudde buyitirivu bwe tuyina okubyogerako n'ate tuyina obudde butono nnyo okulwana okulabika nti ebintu bino oba ebikolwa bino ebiriwo bivaawo. Nkubamu akafaananyi olwaleero ababaka bano Mukama Katonda bw'abireeta bubi n'abajjulula, tugenda kubeera omu ku abo abagenda okukaabira ku mirambo gyabwe. Ababaka batukoledde ebirungi, batubeereddemu nga tebanatwalibwa mu makomera, baatukolera kino, baatukolera ne kiri, bambi tufiiriddwa nnyo, tunakuwadde nnyo, tunyoleddwa nnyo ne famire. Abamu mujja na kweyama okuweerera n'abaana b'ababaka bano. Lwaki nga bakyali balamu feveeyo temugibawa ne bamanya nti Abannayuganda bababeereramu era be baalwanirira eddembe lyabwe n'obwenkanya bwabwe okubeera nga bufunibwa? Kanfundikirire wano Lugaba nnyini byonna abankuumire abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo n'omujja kaddata abongererewo ebirungi. Lufukunya commentinga, likinga kubanga kiba kya muwendo nnyo oba otugattako era oba otwongera amaanyi okuleetera ate amawulire amalala. Gwasheyaringa ate oli wanjawulo nnyo naawe agenda ku mukono ogwa ddyo n'oteekako akade yiite notification bell eneekuyambako nti buli tuba tutaddeyo amawulire obeera omu ku abo abagafunirawo bunnambiro. Abankuumira atakuumira mpeera tuddiŋŋane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi, mweraba, mukubeemu obufaananyi ku bigambo ebyo ebyogeddwa mu vidiyo eno ate mulabe embeera bw'enagguka. Mubeere bulungi, mweraba.